Essaawa zino w'otunuulira ekiri emitima gy'abantu, yali nsigo eyasigibwa omuntu era ayagala okufuna ssente awantu awantu wawagidde ebbanga ng'ebivulu bya bulijjo tebikyajja. Neyeekuba obucupa, kyogezaako tegeeza. N'akeera ku makya naga nti, "Omanyi, kankole stunt yange eno, ejja kuntuusa wengera okuntuusa." Era yamutuusawo n'afuna ssente. We yazifuna ssente, ogwo omuze ne gugoyinga viral, ate abantu ne bagubayinga, kubanga mu kivvulu ekyali ku Cricket Oval 80% bagagga beesobolamu, bategeera. Obucupa obwatandikira ku Ambiance. Nga kati si ku Ambiance. Ambiance wa? Ebukesa. Nga bakubaani? Era Bebe. Jjukiramu bulungi, ddayo bulungi, ojjukire bulungi nnyo obucupa gye Tugende mu wa maaso. gye bwatandikira. Tugende mu maaso. Bw'otunuulira structure y'endongo n'ebyafaayo by'endongo, abantu balina omuzigo, bagamba, "Vaayo, byoyimba tebinyuma." Kibaddewo ebbanga. "Vaayo, vaayo." Naye nga tebakuba, nga tebakukwata nako. Naye kati ekisinga okunnuma nti n'omuntu azze okusasula 10,000, bambi akubibwa, ate omuntu gwe yazze okulaba atalina musango, akedde ku makya naga nti, "Kanve eno ngende mu nkuuka ntuule wenjagala oba nyimirire wenjagala," n'agenda ku side embi oba eriko abantu be basetinze oba be baplaginze okubeerawo okukuba obucupa, bambi naye n'abeerawo. Laba eggaali weetuuka okutukyuka, omusajja n'agamba, "Wanika omukono oba oli wafonga." No kino kiyamba ggwe, bw'otawanika kiba kitegeeza oli mupinga lo okubibwa. Uganda si bwete bweri. Wetwogera ebintu ebyo tubagamba ffe tufe babi, tetwagaliza, tulina emitima emibi. Uganda ekintu kati kirina kutuuka ku ggwe oba ku famire yo, okiraba ngaekintu ekiri simple. Naye bannange, omuze gw'okkuba si mulungi, omuze gw'okuyisamu muntu munno amaaso si mulungi, omuze ogw'okutyoboola ennono yaffe si mulungi, omuze ogw'okwetwalira waggulu mu mateeka si mulungi. Ndabye Balamu nga ayogera ne Abitex. Muli mu mutima gwange nempulira obusungu nga nabano abasajja, omusajja bali bamusiba, bwe bamusiba wano bebamu ku baali emabega bakubanga essimu muta Kasolo, bebaali bebaali mu kusaba ateebwe, yateebwa, ali ku mission zaabwe azikola. But end of the day nti omuntu ali innocent yasasudde akatwalo ke keyerekereza amuggulamu engatto, agende awagire Obuganda, agende awagire omuyimbi ayisibwamu amaaso. Kino kiddayo bafaani nti fan yagala omuyimbi oyo gwolaba alina empisa. Ogaba kimisa Kisemakula talina gaali.